kujia waleke milimu yunaje mkola kansubile mulivulunji bandage mwena bafuru winga kansubile mulivulunji mwena balinda videos zange zimba ntadeyo kansubile mulivulunji mwena batu walu vaka mwemba ntade mu message mu videos zange message jema tade mu videos zange olusi noji weyinga nawe jobo olina nugira granya oba nugata kukwechi chobero olina kubanga fena buli omuntu liwo kuyamba monne bofunye chofunye mu video yange nkusaba nawe kibulira omulala loma kituulira kubanga banji abatamanyi bambi ngayo beta go kuwa bulwaku atenga olusi ekintu kyosirikidde ekyo kyonna kyosirikidde kiyinza okuba nga kiyina engeri kiyinza okuyamba ku mukwano gwo naawe ono okufeesinga obuzibu omulala bwe yafeesinga oba naawe owona okuyita mu buzibu gwe bwe wayitamu obanga oli ku kyeyo mu biseera bye wajjiramu ku kyeyo kakati munywanyi wange yonna gy'oli munanga ebintu bikyuka olaba bagamba nti enswa ekiswa bwe kikyusa amaaso naawe ng'okyusa envubo abasinga ndowooza abamu mumanyi kye bayita kukwata enswa tebava buvi eri bazeetegekera oli akeera oba olweggulo agenda nayeetegereza ekiswa amaaso galiriddawa enswa we zigenda okuva we zigenda okuyitira okufulumira kati abo basima ekinnya ekinnya y'envubo kati munywani bwaddayo olweggulo nga amaaso gakyuse naye essaawa eyo akyusizaawo ekinnya ekyo n'akiteeka awantu awalala kino kituwa ekyokuyiga nti bw'oba oli ku kyeyo ebintu tebigenda kubeera birungi lubeerera ndoza essaawa zino mulaba mu abali mu nsi ez'abawalabu mulaba emirimu kati ennaku zino bwe gikyuseemuko tegikyalabika olaba n'abali mu biyumba buli baabeeranga seefu ne kati bakama baabwe nabo bennyini tebakyalina mirimu abamu era abaana abamu oluusi tebakyabasasula nabasasula nga bebabasasuliranga mu budde emirimu tegikyalabika naye ng'ate beetaaga abakozi kati wano ekiddirira kiba ki oba osigadde kukola bukozi n'obanja emyezi esatu emyezi ena ne bakuwaako ebiri n'obanja emyezi esatu ne bakuwaako gumu beera mutetenkanya nnyo enswa bw'ekyusa amaaso naawe ng'okyusa envubo beera mutetenkanya nnyo bw'obadde olina ebintu by'okola ng'olaba bikutwalako ssente munywanyi nga tezirina kye zikola tezirina kye zikuyamba tandika obikekereza tandika obikyusaamukko mu biseera emabegakaawo mu nsi katugeze kata wabaddeyo World Cup ng'emirimu mingi era abantu bangi nnyo abajja mu biseera bya World Cup abamu bajjira ku contracts za myezi mukaaga abamu bajjira ku contracts za mwaka gumu emirimu gyaliwo mingi nnyo companies nnyingi nnyo zagulawo nga zeetaaga abakozi era zaabaleetera ddala World Cup bwe yaggwa munywanyi emirimu kata ndi wano wekugamba kati kata emirimu tegikyalabika tulina abantu bangi nnyo mu biseera bya World Cup abaafuna emirimu egyo nga bakagifuna naddala abajjira kutugeze ku contract za myezi mukaaga w'omwaka gumu embeera gye baasangawo balowooza nti egenda kubeera ya lubeerera balowooza nti egenda kubeera ya lubeerera olw'okuba bajjira mu mbeera nga balaba embeera nnungi ng'oli kizibu nnyo omugamba nti wane w'omuwala bwe ebintu bikyankalana baatandika okukola ebintu nga tebisaaniddwa nakukolebwa olw'okuba baafunanga obudde obuwumula tebalowoozaako ko nti wagenda kutuukayo akaseera kampani eyo eggalewo emugambe noonya omulimu omulala kampani eggalewo oba emugambe edda eka tetukyakusobola kubanga kampani weekulozinga era kyoba oddirira kyoba ozzaako kiri kimu kutikka kuzzaka
oba kunonya muri mulala ninga nijogendo kunonya muri mulala munywani abaliyo nabo banonya mirimu twalina abana banji nya bafuluma mbiyumba mu biseera bya World Cup kubanga emirimu gyaliyo mingi nnyo ebweru ngosologana okola part time ne bakola 2 hours, 3 hours. Ngemirimu mingi nnyo kwegamboline wabafulumye weru nagenda ku free visa tasobola kwejjusa kubeera mu kiyumba oba tasobola kwejjusa kubeera mu kampani yonna kubanga sente zaaliwo ne sente bazikola myezi mukaaga jokka bazikola myezi 5 oba myezi 4 essaawa zino nga bamukwaba bafuluma mu biyumba bata nikadde message tali mirungi oba abamu baalemererwa dda nga baddayo dda eka naye nga ki bwali butaguminkiriza bo baalaba ekyaliwo ku ssaawa eyo nti ekigenda obayisaawo omuntu agenda okufuna mu ddungu wano mu ddungu oba oli Dubai oba oli Saudi Arabia oba oli Abu Dhabi yoyeka amanyi okubaza kyekigenda okuddirira maaso awo yoyeka omuguminkiriza yoyeka atapapa kugenda bugenzi nakiriwo ku ssaawa eyo mukwano gu waba yatoloka n'abeera bulungi gwe togenda kubeera bulungi ng'otolose mukwano gu oba omulaba ng'ali bweru ng'omulaba ali okay obulamu buli okay munywanyi gwe tebigenda kubeerera bulungi kubanga eddungu buli omu alina engeri gy'asavayivingamu buli omu alina omukisa gwe togendera ku kya munno ojja kutomera munywanyi ojja kutomera naye ate ebintu w'obikwata empola n'obikwata empola osobola okuwangula leka tuleme kulengerera wano kumpi mu myezi 2 myezi 3 wabula tulengerere wala contract yo oyagala ya banga ki contract gy'oliko woba wolinga walungi ninga akasente wadde ofuna oba kamu 10 oba kamu ng'olaba bw'oba ofulumya bweru ogenda kufuna kamu kitundu naye ate kamu kitundu ng'ojja kusavinga 5 kubanga expenses zigenda kubanga zeeyongeddeko obungi okwagala eddembe ssaawa zino tuyagala kufuna ddembe mbadde nkusaba bw'oba nga w'oli ng'osobola okuba nga owummula bw'oba w'oli ng'osobola okuba ng'osula bulungi bw'oba w'oli nga just ekizibu ekiriwo kiri kimu nti bakama abo empisa zaabwe nga bamanyi bayombayomba naye ng'ekikwatagana n'omusaala nga bakusasulira mu budde emirimu ng'olina engeri gy'osobola okudonjingadonjingamuko essaawa zino ekiri mu ddungu mu nsi zonna wano mu ddungu emirimu tegikyalabika mbadde nkusaba osooke ogumireko kaawo w'oli osooke ogyewo kyojjawo ogende okwagala okutambula ng'olinayo koke walina in case ebyo gy'oba ogenze biba tebitambudde bulungi kyesaagala bitambule bulungi bibeere nga tebikutambulira bulungi ng'olina awantu w'ogenda okusinziirira naye emikwano gyaffe egimu bamala gatambula bamala gafuluma bufulumi munywanyi sente z'omuwalabu zigenda zikalubakalubamuku kubanga nabo tebakyaziinanga bwe baziinanga luli kati naawe olina okukyusa amaaso olina okukyusa endaba gy'olabamu ebintu akasente oba bakakuwadde mu butono bwako kakwate bulungi kakwate bulungi kapulaningire bulungi nkiddamu kugamba ngaera bujjo bwe nkugamba by'otasobola kukola bireke kola ebyo by'olaba by'osobola teweteekako bintu bingi nnyo lwakubula bw'ofuna omusaala teweteeka mu buvunaanyizibwa bungi nnyo lwakuba olaba ofuna omusaala funa engeri gy'osobola okukekkerezaamu akasente ko kubanga okeetaaga fubako okulaba nga sente ezo zonna tezikuggwako fubako okulaba nga sente bwe ziba zikuweddeko zonna olina ky'oba ozikozeemu ky'olabako kubanga bwe ziba zikuweddeko zonna ng'osonda kugula puloti ky'oba okoze kiba ky'amaanyi bwe ziba zikuweddeko zonna ng'osonda kuzimba nnyumba ky'oba okoze kiba ky'amaanyi bwe ziba zikuweddeko kale nga tugambe nti nno abaana bo basoma
chuko koze chiba chamani. Na ye sente wezi kukwa ko. Gwenga ori mubi ntuwe vita ina chebi kuongera ko. Mnyuwa ni sawa zino chusa maso. Enswa, chiswa bwechu, enswa bwechusa maso. Nono mtu agendo kwa tenswezo. Na inga achuse mvubo. Nawe sawa zino chuse ndawa jola wa mwe vintu. Tandiko kule ngerere wala bwewuke era kumacha. Omwala buba contract jendi ko. Kampani na ngamba tugende. Tugende kati ukweze. Kampani ni tutaminatinga. Tutandikira wa. Fawabadebe ya gali nyenyenyo. Tutandikira wa. Fawade wala wanga tulibaga ganyo. Tutandikira wa. Fawade wala wanga tulibulu njinyo. Kumanga kampani jetuli musi ya fe. Kampani joli musi yo. Uchimba joli musi chicho. Omwala buba keda kumacha na kugamba. Sicha sobora kusasura. Neche nino kukulia chile chimu. Kuza Uganda, esawa zobo fulumi, no gende bweru, oina wotandikira, oina wakasente kukunganyiza, o, go gendo kutandikira. Chintu chiba ita musala, chizibu nyo cha kunganya. Chintu chiba ita musala, oino kuita mumbele nzibu nyo, okusevinga salary. Kubanga, binje bieta kiso sentezo kuzikozesa. Kati goyo na joli, ngoli kucheyo chomu arabu. Mnyuwa ni sawzi nutandiko kuchusa. Kubanga ebintu bie yongira kalu bila dara. Kampani zigarao. Emi ni mutajicha arabika. Baba kozi baba gobera no dara. Yenso ngachi. Tivacha ina senti. Nabu government zichaba wa senti. Ngabu zaba wa angaruli. Ebintu ebimu kati babyesasulira oluusi luli babasasulira ng'ennyumba kati abamu besasulira babaterangayo sente zakendeera kati gw'oba okyali ku ekyo ng'owoza omuwala bwe alina sente nyinyi otasobola kunkoba omuwala bwe munnange mwagala nnyonnyonnyo naye anjagala nnyonnyo mukolera bulungi waliwo ekiseera bwe kituuka ng'akwagala naye nga tasobola kukubeezaawo ngachai nokola chili chimu. Either kutema sente osigalewo oba kugamba nti munange sicha sobola. Ate nga wakugamba nti kakuteme sente nawo olaba tosobola kuyita okubanga ebyetaagisa sente bye bingi. Tandika okulaba ebintu nkidamu ng'olengerera maaso. Akasente kofuna. Beerako n'akasente akatini kootereka. Ne wegibeera 5,000. Niwe jibela mituwala ana. Uhizo kulabe mituwala ana nge mituwala ento. Angaya na sente ntono. Na ya anabu okeda kumacha na ugatereka. Na ugatako na umwezo guja ana. Sibela china ana. Umwezo guja bo ugatako ana. Jemezi satu. Kabela kamu abidi. Bububa do tereka ana atano. Kabela kamu chitundu. Na iba meka. Boda babasu ulo kumala ke miezi. Esa tuene tano. Ngataina ya de. Akakade kwa account. Ngate buno obusente obutini. Bwara bango obusente obutini. Tezima na sente ntini. Zora banga sente ntono. Atenga singa oliwa zikuwa tabulonji. Zandi wade ziwela. Tonyo oma sente. Tandiko kule ngelele bintu mumaso. Ezo sente ze muku wata. Habana chirunji. Bino bia njogera. Bina na examples. Sente ze muku wata. No kwata katugeze abana abasinga mumanyo okudira mbu ekivulu kiri ya Uganda olokuba oyina omuyimbi ogwo wagira n'okwata n'osindika emitwalo 3 bagende mu musimanyi bagende bagule tikiti bagende bayingira omuyimbi wo woowe jina emitwalo 5 gw'okwata emitwalo 3 gw'okwata n'osindika bagule tikiti bayingira omuyimbi wo munywanyi famire yo gyobero zize mabega. Obulamu bw'obubeera ozizza emabega. Ezo sente nyingi nnyo bw'oba ozireseewo n'ozitereka. Zisobola okuwera. Bw'ozikwata n'oziggyawo tezirina kye zigenda kweyongerako. Muve mu malala. Social media lekereme kumalamu. Leero ojja kukwata sente oziweeyo omuyimbi agenda akola ekivulu. Ye ekivulu bwe kinaggwa agenda agule emmotoka ey'ebbeeyi. Sikugana kuwagira muyimbi wo.
naye njagala okozesa obwongo. Agenda agule nyumba yebei. Akaunti ya sente zigenda kweyongera ku wabaddeko n'obukadde 5. Agenda kuwezaako obukadde 10 oba 15 atajja kwewaanireko. Kati gwe oli wa Muarabu. Mu kifo ky'okutandika okukyusa amaaso g'otandika okulaba endaba gy'olamu ebintu nti gwe tolina n'omu akudduukirira. Buli kimu gwe okyekolera. Buli kimu gwe okikola. Ekyetaagisa buli kimu gwe okikola. Tofaayo. Wabula kyusa bukyusa ndaba gy'olabamu bintu. Nga w'olaba we nkugambye nti ekiswa bwe enswa ziba zigenda okubuuka ono agenda okuzikwata buli ssaawa aba akirambula alabe kikyusizza amaaso. Bwe kiba kikyusizza amaaso naye aba alina okukyusa ekinnya kino kye bayita envubo. Kati gwe naye buli ssaawa abeera ng'oli stede buli mbeera ejjawo ereme kuyisa bubi. Buli mbeera ejjawo obeere ng'ogimanyidde. Bw'olaba Omuwarabu ng'atandise okyukakyukamu mpolampola tandika okwekengera. Bw'oba leeto saving akasente tandika okusavinga ng'omanya onono sente zigenda zikenderamu. Bw'omulaba abamu bayomba siga nti baagala okuyomba. Wabula bayomba lwa mbeera. Agenda ku mulimu naddala bano abakola n'atuuka eyo nabo nno babacunga. Temulowooza nti nno bubu gye babakolera tebabacunga. Nabo gye bakolera babacunga era babalina amateeka babatema ssente. Kati bw'agenda ku mulimu gy'akolera ebintu ne biba nga tebitambula bulungi. Bw'akomawo ewuwo tulowooza nti agenda kudda na ssanyu. Kati gwe tandika okulaba omuntu oyo embeera ze zeeyisa zitya. Bw'aba agenze n'akoma ddala ono alina ssente. Bw'aba aluddewo okusasula manya alina ekizibu. Kati zaakuwadde leka munywanyi kulowooza nti newaziterekera bizibu. Oluzikuwaddemu kati ogenda omaliriza ebizibu byonna byonna byewatereka. Nedda saving akasente ako. Leero asobodde okusasula enkya ayinza obutakusasula. N'akugamba bugambi nti sikyasobola kusasula wabula tikiti yino genda. Oba gwe kennyini okweraba nga takyasobola kusasula n'ogamba kanzuluke mu kiyumba kino ngende ebweru njiye obulabu obupya. Naye bweru gy'ogenza ogenza otya? Kampani nyingi nnyo nga ziva buveri nga tumulina kumanya ne bakugamba genda ku ofiisi. Negamba abantu genda ku ofiisi ogenda otuukayo nga ne visa zibazitegese dda. Ne bakugamba munnange kampani yaluzinze contracts tetukyalina mirimu. Naye eno embeera bw'ekutuukako muganda wange gy'oli simanyinazonna gy'oli eno embeera bw'ekutuukako essaawa zino weetegese otya? Tekikwetaagisa na kuba ssente nnyingi ku akawunti. Tekikwetaagisa kuba na bintu bingi nnyo by'okoze ng'oli ku kyeyo. Naddala ng'obadde omazeeyo k'ebbanga. Naye olinawo ekintu ekitono ennyo ky'okozeewo. Leka kweyunulira ku mulimu nti olw'okuba guli unlimited contract osobola okuginunulira after myaka 2 oba myaka 3 oba myaka 4 okola bukozi. Waliwo ekiseera kigenda okutuuka. Kampani efuna obuzibu. Waliwo ekiseera kigenda okutuuka. Mukama wo yafuna obuzibu abe nga takyasobola kusasula. Waliwo ekiseera kigenda okutuuka. Omusabe akwongeze. Nga takyasobola kwongeza naye nga ye kyalina okukola kiri kimu kugamba nti genda nfune ajamu anaasobola okukolera ezo ssente ze nnina. Ate nga gwe bakugamba nti ezo ssente z'osigala okolera olaba tokyasobola zikolera kubanga experience ogirina oludde naye omukozi mukama woyo. Kati beera mutetenkanya nnyo. Ssente kakwate bulungi. Akasente katini naye bukakwata obulungi kasobola okufuuka akanene. Gisobola okuba kankugereze ekitono ennyo. Osobola okuba 2,000 n'ogattako 2 ne gabeera 4 n'ogattako 2 ne beera 6 n'ogattako 2 nkugereza buno obutini buno bw'obeera ofiisi zaawe ku ziri ziwatereka edda z'ogamba wali nti njagala kutereka 4 oba 5 kati buno oba busigaddewo 3,000, 5,000, 10,000, 2,000 oba okimanyi nti nabwo bw'obukwata empolempola oba muntegedde bulungi. Ndi ku zino ssente ezi katugeze wagamba njagala tereka 5,000 kati zino ziba zisigaddewo ku salaleyo ku saving wo zino ziba zisigaddewo nazo n'ogamba kati zino zinninga zenkwatako okukola bino ebintu ebirala naye ate nazo nina zifunako ka saving kati nazo ezo nazo bw'ozikwata obulungi ate era nazo zisobola okukuyamba okukola ki nti zikuyambako n'olema kubeera ng'odipendinga ku salala jja yekka.
In a case wofuna chintu chili emergency, tokwata kuzino zo watereka atano, okwata kuzino zo wado watereka mitwalo ebiri, mitwalo esatu, mitwalo ena. Ezo sente nyingi nnyo, naye abasinga mulowooza nti muliwo okuzigaba bugabi. Okugaba si kubi, naye ate beera mwegendereza nnyo, kubanga abantu abasinga tebagenda kusiima. Tebagenda kusiima. Beera mwegendereza nnyo olw'ekyo ky'okola. Beera mwegendereza nnyo olwa ekintu ky'okola ekikutwalako ssente. Kyusa amaaso, kyusa endaba gy'olabamu ebintu, ojja kulaba ng'otandika okusavinga ssente, ojja kulaba ng'osobola n'okutandika okukola ebintu byewali oyagala ng'okyali Uganda. Mwebali tufollowinga, era wenna tanaatufollowinga, yongera tufollowinge, mweraba.